wabulanga tukatandise butandisi nenga tutandikide mu Kamatalisi Green Love Film Productions beba kutusizako tutandise ne Kamatalisi kana ka film akapyake togenda okulaba chiringo koko kebayita Who Is Mine kali mukubo kajja kali ku coming soon totekedwa kasubwa botakwenda onyumira film zo mukwano tegatekamu onyumira film ezijudde nkwe tali mumudo tali mu totekedwa kasubwa bojo mumudo ka kuva mu Green Love Film Production Wadaba Joani chitundwe cha soka Wadaba Joani chitundwe choku bili Twice Kakati tukulete deka no Love you still Jote kedua kasuwa Banange Habate chio mwana halirubuto Nge mire temo gendera Tachiteke zanti tadi kogena ango yagala yagala yaba sajia Vaka yita Who Is Mine Kari mokula muenjara Jee chikunde mchitundu kumurundi kuno Green Love Film Production Ekuletede atende sinaba za nyaba pia Usuhum Paki ingaburi chimu Dumu paki Famu makaga ngekwate kubo genda Saka na kula bagwano Ura Who Is Mine coming soon Obude mwona tugenda kubatu karaba Tegeka botege si sentezo Tani kukabu za mamaduka Mga nama Gati kwa chichingo unyo mwengi Numaru Wasuzo unyo achichi Numaru Mkambela jini Panange Kuna vinga toku mkuna Kakati unjaka roba tonjaka Ha Senza uzona zi Zoteke dua kaswana sente nkuwade na isi kwa gara wano Mwaya mshisha wano ukura Who Is Mine keka filmu akapia kari mkuba akajia Kota teke dua kubango usubuga Yoji metina hinduku Kagenda kubanga ka premier ingi buga Kagenda kubanga kasumururua Ngabidi yogo muna ana Umaka gunogwe njini bili kumina masamvu Ngabidi yogo muna ana umakagenda kusumururua Mwiba anda municipality kujia kubako na haba imbi Abenja ulu Haba gendu kubira kwa kuna anga kuna kurabura Haka anti film mweno Product ya Digital Media Studios Ne Green Love Film Productions Okaja kukopi Owo kukwatako kateka mduplicator Oja kufunani wa musango kwa piracy Hate piracy Buba bubi wenjini obo wede miri Togeza kukuba Mulimu kwa wano Wabulanga tarisibu tanis Digital Media Studios Iba anda bakutusi zako Wamune mani with other voice Shauli nikandie musi The movie simplifier Mavega waka zindaro mkutu usaku Wamune Green Love Film Productions Na uba kaumye mwomo tuwe Haba korela Joan Hechitunwe cha soka ne choko bidi Na chocha afurumye Kana tuole kende karara Tuole kende kapia Mwende prima abayine Yemazanya haba kule mbede Mkatandiku mutandisi Katandika mutandisi Bakule tende naba tedega Florence Mkana katandika Wamunanga toteke nwa kasu Kana ateka mkwano Gulio gwechi memete Kano kwa nyumiru mkwano nembozi ya Katundu Redmond Jr. Filmu akatandika na yemwari Wamunanga uli waraduka misinde Mani with other voice nzenda kutemusha Uli nikandie msinga mwurijio Kebirunji jore Hira na yemwakari Kebirunji jore Tugenda kumuna mkatandika Katindu nga kano Kale semu na abazanya abapya Introducing Kale semu abazanya abapya Boba deto manjimbulio Boba debo valeo Kemugisha William Kamugisha William Na imu katandika mwari Odo mzanyimu pia Kamugisha William Tukulete denya muja hope Mkatandiko mutandisi Shauli nikandie msema Vika waka zindalu mkutu sako Akapia kitutandiko mutandisi Karimu asa maahe Tuhumire Asa mahae tukumire Mkatandika na imu wari Atenga mlimu netarimu wa Emma Matov Hamim Muhumu za Joshua Mbuna mkatandiko mutandisi Banu na baba zanyi Mani with other voice Nga wadijosha uli nikandie musimu kutu usako Aba zanyi wananga mimba kusumede Batu sebu tusi mkasinema kama nyidua Anga Why me? Luachi nze Ani abuzera luachi abuza Habwe nchi nyowe Why me? Luachi nze Ani abuza Nila luachi abuza Njaka na wetegereze film Tutandika mutandisi Kaka tukatandikina kwa alliance Vocational school Yibanda Agati Hasifaredi's way Bako ze costume designing Mufilimu etandikuwa mutandisi Tukatandikide kusomero Na haba terega Florence Na abiranga location manager Mukana akatandika Wabulanga make up za Mwende prima abayine Mwende prima abayine Atenga story by Baguma Anodi Akageroka wandiki ba Baguma Anodi Tutandika mutandisi tewera bila Sikuli prajita ye Matov Hamim Kaku wandiki na Matov Hamim Ya wandika script Kwa mugisha William Na abiranga yakula kubienta Kwa wange edi Ani mbrani sasiba Rodi ninga mpulida musasira Naleka kwa hivyo musasibu inji Wada bikarimu mburimi obojitilivu Zumrivi Mudabi Umuraba Baina kubeka yon Rodi Wani muna Shana ijaku ijaku Yado umuraba afana na bubi Menze kaka sajia kuwana Suri Tosiri wada Kamba mulwande Kwa hivyo Kakati atechi chichi nkubia Pichira mani Tochi mani Agulia kansa Mwa alina kansa Alina kansa
problemi mwalina kansa chimanya mulwadde te karwara mweni oyo koro mweni oyo chimanya zizembadde nga si chimanyi konti yarwara da kati nobadde to chimanyi kati chimanye guys na mwe chimanyi bachali bwo mude chinza ko shangomi kati nzenja ko bagwa kedda mugira mwe yongerayo eyo ne tuvwayo mase no manyanyi fada kwaga mase mase wategedde kilasi omanyi jo shaso bade kuba mu kilasi awo kumanu mpireza obwa kati chembadde nja karo nyambe mu da mu kuzire kwe kumpa ko peko ko notisiza jo bya mwasomye ero ndagirire nako Nkulaka kubyaje betwasomye. Kati go wabadewa. Timba sizi kugizire byanteganisa. Sasobwo de kubaho na badene binteganye waka. Ese sobara kubera mu. Ah twari bwo kabade mu diro zo. Nyoma setinka jira. Akone da masi. Ze sikola bidibe byo byabayaye. Kwa masi. Bade masi nda mazima. Bikuba kubulira arali. Interesting. Arali nze nkumatira. Eh? Echeche. Hey. Yeah. Interesting. Bona zoni namu interesting gwe. Yego masi nyoku ine mu. Masi munange kubulira arali. Bino tebiri mu kusaga ya. Sikulimira sikusaga. Yo mu kirasi ntusoma. Ora batu ba mu kirasi nga tusoma. Kubanyone ba kwa mashoma. Ne komekerera nga abana ba somanze birozo tebiriwo. Nga chiva kuchi kugwe. Ato banze. Nakusasa. Bulira nkusaside. Nkusasa nkusaside. Umunyagua kunjirie onke mbabazi. Kani munange. Wazo wanjo. Osani don saside. Hati munange zeno mudara gwenjagara irampoa kati mashaga yayi no musajja waye gwe kale situko veo veo nive nandi woni nko ngati betu tabe tutesako tatuli katu kawanza ne mashi bachi tutinda ntubimaliriza yimukawo gambi vawo genda eh kale kale mashi ninjani nza kiri nabuzibu kunda afuni kama mashi kuna bafunyo bude nja kwate kubo koma tubirenga tubiyogeramu konti ati ne bwonadda Masi ba mwe pikira wana balinzi kusomero ono ye masi igayi bwa story masi kulaba ne bugayi gayo bone nyiga atenga cheche kunyiza chikmanya wasyanka hera akati banga chinga kutegeza masi imani kugamba ni bade kugamba nzi jangu tegeza anti nkwagala nkunda na ba queen eh kadi okuchikiriza anti onjagala olaba na maukwe gange bagaba gasa masi masi ko mutima gukuba masi buli kimu masi kali kugamba la toka basa mani lwachi osikato chitegera nze nga kugamba buli jonti sikwagala nyonga kujera mutindu kwe kugamba da nwanjo nze nino mulenzi wange gwenjagala siye gwe panange masi nga nkwetaga kwendo gojiro nze sikwagala anti nebo fumbe jinja nilishanuka siri kwagala Uchitegede Jigiru lebo kusimeru kunjini Mase no senga tutandike suri mpye yomukua nze nja kusanyusa Kabiri bagi Kusanyusa jota sanyuka angana kunze mkubulida mase Nze naga anjida Nagambia ni na boyfriend Sechina cha chitegeza Nse tunanyibi msigazi Bebi umorenzi kugambo ino umorenzi Nze nino mkua Mugusi ngo gu umorenzi wo Mino uchitika teke chintu Kugambia no sano chino woze kwa nyoku veno songa ankuru Mase agantia ino umorenzi we Katinga tuku atekubo kunda mkirasi Mase abana baba basoma ngibirozo biri ku murenzi we njagala wetegereze film alliance vacation school wetuli kuri alliance vacation school kaya kati omulenzi mashe kwa matira atabera bize mu bitabo byenga asoma taina budde wa mashe kirabika mashe abamu matira banji bamugamba bamwagala yagamba lino omulenzi we alina gwaja wabula mukasera kana ate waliwo omuku basoma ono gubagambye nti mulwadde Rodin wali wababade bamusasira ngatudde bweru kakacha labika ngo mutogo guluma ngo mutego abaluka lumu nekutandika ne gumuluma ne gumuluma nabanganya kale okusitoka nenga labika ulira kamongoloze ati no kaja kale okwebaka Rodin yajita wobu yisi najazirikira mu kirasi Rodin please I'm here banang Rodin ogubadde kakati wali womulenzo muzira kisa onono ye mashi gwabadde yepikira kati ate wabula mashi ndoza yalonda bulungi nze nteke wansi nkuteke wansi ntiye Oli bulungi tindi bulungi Olije Oli bulungi tindi bulungi tuddeyo mu kirasi tuddeyo ye mulenzi mashe gwa matira na ye mulenzi muzira kisa kubado dini bwa gudde ye yekaje kafuddeyo na mukwatako omulenzo we kisafa kubanne ne babiranga bali mu kirasi omulenzi ali no mutima omulungi banange njakala gwetegeze film jukira tutandika butandisi kakati nga tukute kubo kuva ku somero tukwate kubone tuddake eka waliwo mchana aliko tv ali mukulaba muziki mukasera kana wali wone nagaga akola business ye ali mukiduka kya bya masanyalaze bwati agenda maso nokakarabya kali kasera bada ebavira mu kusomero era Rodin ngatuka mutuse wa kanya kulikai Rodin wange mukwano bada kulikai poli roti olwa lero esomero ligenze litia tiri bade bulungi kumbe maso yazirisha kusomero
Chwanye. Nebo ya teredde, teyagamba mama anga tuse waka. Kwe fulite we. Unange mpewe nyingi. Food. Chibachi nungi nusoka newebika, mpewe remeku yitamu. Buo mara, okwate kubo jofune chokuria. Mama ya mungu amakese mchibachi nungi omerenga webika bika. Mpewe inaku yitamu. Kumaro lini, muruwa de. Sumatuwa ulitaba nanga bagamba, chalina kansa. Kakati omurenze ya mungu yote yodenga azilise kusomero. Sibote. Na ya tukabu tuse waka. Haka mama we, mama wasibi yote uruwariru. Nga mama alabi kalimbiro ozo. Mama le wanji. Ye kanga mwe kanzi. Wasibi yote yate. Kulika yu mutabani. Ya mfudeyo. Nati nabani na kutegeke dede ichimere. Chiri wali kumeza. Kendo fune chioria. Kona. Kona. Nati kendo fune mere. Ngatena nyogoga. Mama w'omulenzi bambi alabika alina ebirowoozo. Kakati omulenzi ow'ekisa ate ewaabwe balabika embeera si nnungi. Bade kulikayo mukwano. Kati nvuddeyo baba. Otya mukwano. Osibye otya leero nti gye ndi munnange. Oli bulungi. Lodini yali atya. Obwedda ndi ku mulimu mweraliikiriddeko nga n'emirimu ne ginnemu okukola. Wali waakomedde walabisa abadde bulungi. Era ali mu kisenge kye. Mukwano ono ye tata wa Rolin musajja musubuza atunda byamasannyalaze wabula agamba obwedda leero akakkalabya emirimu nga tegitambula ng'ebirowoozo bambi bwe muli ku muwala we kaakati bwabaye akatuuke bakasooka kubuza mukyala muwala wange ali atya naakati aleero waakomeddewo alabise nti abadde bulungi era gy'ali mu kisenge kye talina buzibu Rolin osibye otya olwaleero naakati ali bulungi daddy oli bulungi munnange olwaleero nsibyeyo ku mirimu nga ndi mweraliikirivu nga ndowooza oli otya akoye daddy teweraliikirira ndi fayini nati munnaayo nasibye mpulira bubi naye kati ke nkulabyeko nkulabye ng'oli musanyufu naye munnange tekisaana kwebaka abaka nnyo kiba kirungi n'otambulamu n'okola kwekisasayizi n'ogolola ku magulu n'olema kusiba mu kisenge tofa ku byabasawo bye bagamba osimanya oli mulwadde ojja kufa ebyo basawo be naye mu linnya lya Katonda ali mu ggulu Katonda oyo ali mu ggulu tojja kufa mu linnya lya Katonda ali mu ggulu ako ni bannange eddali atooba kakati mwana wange kusabira sula bulungi ekimu kijja kuba bulungi kwagala nnyo mukwano omukama Katonda watu mbadde nakye neerabidde enkya nze ngenda okuvuga nkutwale ku ssomero kakati njagala osome nnyo ebitabo oswaze abo bonna babadde bakuyita omulwadde kole bannange taata gw'ojja okunvuga nti nze njja okuvuga nti kyakabi nnyo taata yamusuubiza nti enkya yagenda omwetwalira ku ssomero yamugamba njagala osome ebitabo oswaze abo bonna bonna ababadde bakuyita omulwadde jjukira tutandika butandisi kakati nga tukwate kuba okudda wano ewa maama ono famire etali bulungi naye nga mutabani we basoba mu ssomero limu neero lini ne bannange ate kakati ono ankubira anjagaza ki essaawa zino era nga sule namugamba essimu evuga omanyi essimu evuga ne kkanga etera kubaza amabanja alo wanji tabadde tayagala nagikwata bannange tutakubira essimu ku makya simu mukama wange kana kuzengwa mukama mpulira manya ese mukama wange nya esente nezo manya esente zonzi manyi mukwano munnange mukwano nakugamba mukama wange kana mukama bange bannange kwanga netu wakana ye bannange netu wakanga mukutukwa tukutukako netu wakasinunye esente za mwenzi manyi linda ko kinoka chitulebu soko linda ko kati nisiba ulira bulungi bamubanja tabu ya banje eri wano katonda watu Katonda watu hati nkorechi omuntu agenda kola ati ankorechi nze chimkamwa kama katonda banange nyamba chisahi nyamba sasule banja lino bali ntadde kubunkenke sintezi bagenda kuwamba enju bagenda kuwamba nyumba yokka jenina mukazi watu arabi kali mu buzibu bwa kwera likirira bali njakala kwetegereza film chokanga tugenda maso sawa yakwata kubo genda kusomero kakati rolini bamo parkingira ebintu bye mama bambi buli kimu akiteekateeka bulungi mwala waabwe mulwadde sawo baamukebera ne bagamba nti alina kansa kyokka taata yakkiriza nti kumaanyi ga katonda ali mu ggulu omwana asobola okuwona yadde abasawo bagamba nti kansa gw'alina tajja kusobola kuwona kwadde ebintu byonna bye weetaaga mbadde mbu kupaakingidde kansula tewali kibulamu ayagala asooka akebere byonna mwebirinedadi aluwa nanti daddiwo abadde akulinze bweru maama akeera namupaakingira buli kimu yagala nti byonna mwebiri naye daddiwo abadde akulinze bweru
njagala wetegereze ono musi wanje torahuka mwala wange banali yangu wa hati kutunakele kutuka kusuma tunja kusanga banu watandisede okusoma kwa ye tata nzize bananga yagala kawala kenga bugugulira yagede roi yagedo ketu walira kusomero singa bakerewa ono musi wanje hama wala wangu omanyi nubura wabwire ufa kubibagamba ya dolimu ruwa de honi ye daddy po chobo okora ebe kingu geza akonyo anu kusoma osome bitabo vyo ochitake decho wani munange tata nkora nyo ebe kajira kama wana kusomero naba sawo banja kala naba somesa banja kala kusomero asoma buru unji naba somesa kusomero bamu agara kati ngatuku ate kubo ngatuda kusomero wane njagala wete gerezi mwasibe mutia kilasi mwasuze mutia mwena kati msumisa ingira u but you'll cope up with that okay. So how was your weekend? Nice. Weekend ya bade chati ya bade nice mwili mutia leno tifena tulibolo onji koni chakabi today msumisa atuse the types of communication urwa leno tugenda kusoma kubika biempuli ziganya tugenda kusoma ku types of communication ebika biempuli ziganya njagala wete gerezi we are going for types of communication. Tugenda kusema bika bya mpuliziganya. Communication. Ebika bya mpuliziganya ebiliyo biri bimeka. Bamita Katundu Redmond original names. We have mubika bya mpuliziganya byetulina. A message. Ngena bana bako pa notice. Tuli kusomera chokabo kasera kanungu kusoma kugenda maso. We have Robin natandika okwerumika. Then we have kakati ngavu musayi munyindo. Like that. Wabulanga kufuku muka mfuku mwesi. Naso kate kakaka tamba. Jukira atabili wechibira wu. Bayaka lo kusituka. Akwati kwa kamunguruzi. Agena na uli na kamunguruzi nga amukuba. Edabu asituka. Aba atasoba na kuimi nila kumagurugi. Ngane luli wechari. No, what's wrong? Nira na agwa. Saxon, she has a problem I think. Aba necho yo, chalabe kari no buzibu. Let us help her out. Kakati muyambe yambe. Tusokati mutuari yabu. Wali wa mwenye nzo mwenye chisa buli rodi ni rafu na mwenye kusomeru mwenye nzo ono ya soko kuyamba kakati abalala basi kala buba tu demokirasi ono yenga alaba chida ikadoku sama kuganye chitabonga achiza mwensawo kubaka kakati webitu usi nisi kaka kichikamile chini kaka wana kansomeru doba nangu wa sikatona uli kasera kazi lika zilikanga tuze kusoma kare senga kafa Ngecho kirowoze ekeja zendoza kitofu bana mudire baba kichena shasha bongomazuma baba neze mwomwala ndaba ali mu bulumi sasa so sasira wachi eh simanyo mukwana bana yate gola bikowala na mwomwala negwe eh yompana na jo yogeza kati gwenda bo mwomwala na si sasira barwa denze natamwa barwa de kambale chimu mwakala musajja yo kambale kena barwa de ba mati musimanyi mwakala nyaba de kambale kena barwa de ba mbono ekiba yombesa kirebeka bamatira omusajja yomu mwaka omwana abasomesa bubi bwe babira mu kirasi nazirika kubaka data mukutu ala mudwaliro mukumutu ala mudwaliro ne teacher naye yajirako kakati omusomesa ngatwala obuvunanyizibwa okugeza ko kubira bazadde b'omwana omusomesa obuvunanyizibwa mumbera bwetu omwana bwe ino mutwala mudwaliro naye atero bira kakati kibwako nokutegeza bazadde be kakati tatarolin abere na akora business mutunzi wabya masanyarazi wetegereza ola halo halo hey hey muje bale halo ngao kwanza mabwenchi ogambi otya tauli la bulungi agakomkani muwarawe azilisirawe tuogerera bamutute mudwaliro mzee ba bidali kumirimu bamutosena basawu ne bamukolako kakati ngasile tamukebera entu nonsi okulabo mutima omusayi gukuba gutya gutambula gutya bamuteka kaba sawu abakugu njagala wetegereze film mwana wa mugaga jukira tata we musajja musubuzi atunda muduka lya byamasanyalaze
Sebo msamese mvunanzi wate yavao ya lindi na dala. Sime wanaba professor. Ata bada kuwana beba somesa. Ni baba zara mubana. Ati yomana wanjarani. Mwana wangaruwa. Mwoda iba mkia. Ati alimu wodi. So tulinze ya baza. Kama tulinze basawo. Wajiba tumuli ni mwari. Kati yari yari. Wada nange simanyi. Sina wanyo somona kumanyo kuleka anga tulinda kulinda basawo. Wajiba tumuli ni. Mwana ngojiro tulinda tujirenga tulinda. Kakati ya soko kuja. Yumama warorini. Ata warorini ya gero kutoka kwa katonda watu. Chachitushe kumwana wange. Oh my god. Wada mwanange linda. Nenza kutuga ndiricho. Linda tulinde musawo. Yabatu mulile chidako. Mwari na muna mshiri. Wakati bali na yimu wodi. Abadachi ya mkebera. O musawo. Yaino tumulile chidako. Kakati ya teta ata warorini ya teja ulida fira wu. Kumwana wumuye kabu hati gwarina. Abadaku zenga asomye. Gwasu ilo kufuno mnimu ugu waka. Mamazuo kusomu. Musawo nga mamu raga. Bano. Mazade baro. Mula wanga aliatia. Kade baga mbo musomesa. Yene buka vaho. Nga baga mbaba sigade. Mujia wano. Mbo musomesa. Akozo umulimu gwe. Bano bakadi ya nizabatufa. Baka debo wana baba wazi. Musomesa. Bamu gamba gwene wogenda. Kani umusawo. Tama njibu habitibia. Aga mazade baro lini. Umono wani. Kani nzimba tegeza mwala wa moyo. Kutumia mchevela. Bitu mkebe doru wa liru. Kukati, nje ina mchevela mbu. Ebifude mkebe la birazi. Iye ya kansa. Kansa wu musayi gwalina. Atusi, atabusi. Kola sajari. Kakati. Wasa. Tetucha asobra na mulo ngosa. Kwanyu kwa ine vilo. Jemuli no kola. Ukumanyati, aine na kuntono mkunsi. Mulewe kini mwambole. Mulina kola chimuku mwa agara nyono kumu wa mkwano kwe yetaga. Mpulo mchevi yasa. Mumusanyu se, muna kuntono za sika za kunsi. Pana abasawo. Zemeruni imu. Tataka kufuna chini. Unga tetu wakala mwana wafe kufa. Mumulewe. Mwe mkwano. Aja kubabu runji kastana asanyoka. Itaka chimusanyu sa wanafe. Sete zezi ganyi chisete tulina. Mwana wafe nga tumama. Endafe. Mwana tetu wakala mwana wafafe. Baba gente nakuza bamu kebe denga kansa wo musaji kati ate watu use nokulongo sate kuchakola mami naye mama nikanta chikushinga kanu nakuzino ngato fana na bulunji katoleka kubera mumbera nunji chichi mama awe aga mutabani chenye aseme stage ne basoku ija kulema ana munange no seme stage no seme za fees zandi nema chuganda kakatula kwa shibade chicha nemyo kutegeza yeso kubanga chitawo omugenzi Uyalita nafa. Kasigama banza. Ya andekira mabanja banange. Mweni. Oh. Ya cherenzo. Wakati nera likiride. Banka. Ene nyumba. Banka yule kedo kujituwala. Mwano banka kira tuwale nreji. Wakati munango gamba tunadawa. Senga banka nabe tute nyumbe eno. Sente kumu. Zeza kama kubo gono kufuna sente. Njerezo kukana. Ya mazima. Kwa njerezo. Nemele do kufuna sente. Kati ndabi dadale nyumbe yegeda. Aino sasura fees na mabanja. Mwukure bubunye. Wakati mbutufu botu nulidobulimi. Mwukure. Wene ulidamu Mami. Mama tewela likirida. Tewela likirida. Mwana wange sinza butela likirida. Mama, tuja kubera bulungi. Ngagumya mama we. Mulenzi, ewabwe tebali bulungi. Musajja watu. Mama akamutemye. Nti seme siteno. Sente za fees zandibula. Kakati awe chokola. Kira biso kubera ekizibu. Seme siteno. Sente za fees zisobola kubera enzibu okufuna. Museme siteno. Kakati mwana wa mtu agenda kukola hatia. Ate kati ngovude kucha sete za fiche nyumba bajibanja. Banka yagala kujituwa. Musajja watu na uli wango mtu gumuruma. Temuni nsekere. Na ye mvili zimu siwa. Kumbe mkasera kwa lomu uraja na tuko butusi. Bude misana tuku. Biki nataka kusubira mbasa. Chokaba nangi biki mbade siku subira kusanga ye waka. Ho. Bamu yisiri kimana mwrenzi. Ye mwraja lono gwe tuwala bambase. Abarenzi gube pikira kusomero. Abarenzi babu kwa nangagagamba. You know uwe. Biki chichi. Chichi, nga tuleka kubera mu mbera nga musajja watu musirifu. Ricky. Nga Ricky nawe chichi chogere. Ricky, chichi. Oriji. Oli bulungi. Ricky, okay. Okakasa oli bulungi. Buli kimu kiri malembe. Kuleta. Ayo ndi bulungi chichi chechi kulese. Nani nyenda kukureba. Kwanze njakade kujja kulabako. Njakade bwagaze kujja kulabako. Gift. Era, nkuletedde yo nakalabo. Njakade kujja kulabako okalaba. Nani omukana. Bade waka. Nebo ye. Teba munywano wa. Nengamba munnaye. Nga. Kazi je nkulabe ko mukwano gwange. Ndiyo baba ndiyo bali kubera mukwano ogwa kabi emikwano ejimu jigeja bugeja jine wajo mwaraka ja kubera great friend chokaja kala wetegeleze film nti mushi wanje holyo cha mwala wange nene kingwe azuku kila maziga pakatata banange nzenga sagala kufa ono bagira na ulide nene bisha uchomo baba sabo bakamba musika zena kuntono kunsi nange tata
Sakara kufa. Mama nyoka kwenda kusomero nenda baba na anga bazanya. Choka anga bunda bunda bazanya basanyofu. Kipenda kufa. Na kitata zempuri da sakara kufa. Mwe bade kusomero bwana kusomero na baba na bazanya anga basanyofu. Kone de kanawe. Tokwa musubi. Ngirije tukwagalam. Nene. Tokuza kufa. Togenda kufa. Ngirije tukwagalam togenda kufa. Muna ikaka na. Tokuza kufa. Guma mwana wange tojja kufa. Tata musajja mwishiza nanti mama mama toka aba mwana wafe togenda kufa munange toka aba kuba tojja kufa tusobola kuchikirize ekyo kutuukako tusobola kuleka kufa tobo manya tojja kufa guma bine guma hangaho kakati mune guma guma hangaho guma kuba katonda jali atali kusaidi yafe guma kuba katonda jali ate katonda ali kusaidiyo wetegereze rolini ulikasera bila mna edi nina wasuti za garika isho mero rolini nino nora lida inzo butajia kusoma manya mgini chini zize na chimanya alinebi muteganya mbwe mbeza kwa hawe aibe nawe bido uzo vyo tuka manya mune to manya zuri ya yosa inzo butadamu kujia kusomero rolini nina kuzinotache asoma kakati ya rolini mizonyo kachayi mkwa mwanji mapana kiso kujonye kukachayi kusomero wange na kusomero zile kakati chichieba nango uragawa ebyo kusoma ya bitadde muze yewe chuwanje uza mora wangoragawa nyenda kuzanya kanje kali yana kenjakala mfune yakafo akali yakali kulu wensobola okupoyesezam okukukakanira utine chuwefu bichire boni we bikebikeko togenda weti empegwe jakufuwa jendeje wekume nebo nange nejolaza yonna wekume koni ye mama yakamba uri da yakala bika kafo kafuna akali kulu jasobola okuwumulira bamutufa uri da yakala kuwumulam kusomero kerere bera nyinji e waka tv buli kimu ayakala afuna akafakali kuko kumpewo akasirifu sirifu jasobola okuwumulira kuwume mukasera kano nebiki ngane eza fizi zabuze ama yakamutema tewali tete ate wiki tata we yali yafa nga sente tewali kakati musajja watu nga kwate kubo na yatambule je yakwate kubo kujjo kutambulira nga mukola jana kwasoma naye ono nayo bulwadde bwe bwamulese wano kujja kwebuzabuza kumere wiki naye abadde yebuzabuzam Rolin, mukora charge. Hato okora chiwano. Bazumukanye kalungi nawo. Eh, mukafakali kiringa akali kulu ngakano banaye. Iza hatu zana. Wazanyiranga wanonga tucha ali bato. Turumu muntu. Iminga. Nutekateka chikota. Chichi choroza. Gamba wena. Bako choyogera nawe tosirika musisi. Banale ngo kwero buru. Umutuma gwangira ngo shimukure kuno. Kuza kwika kana kushanga. Kali mbadde sikulabe kusomera ndo wozo oli wano. Olaba bwenza zate ne kusanga wo. Kubasa kubanza wala mishuka banango yogera nyo yogera bino yogera bino tonda bana kumbu uzana ko. Babinje obuli obo. Ah nawe sogera benje. Obozirika. Olaba ne ruli wazirika kusomero. Na wana kachi. Ne kusitula ne rawe ne tebo tonda wane bazana ko. Ha choka banaye. One na yali wana atenda bawala. Burodi afukumuka ibigambo. Ejeje akotaiza ishimure na. Ne ne rote wate waze kusoma. Mungu bana bona class bamba kumisi. Ngoma nya bana bona mu class baba de ba kumisi nga. Ah tonimba. Abana bona kusomero bana eta mwadda. Kabanja kaza chinza zilika mu class. Ne yini mba. Kabanja gara. Nabanda ba. Ngena nembera kone ngamba banange. Shemere. Banange nza nyina bo nange nsanyuke mu. Banange atenza ntia. Bulambu wange bujja kuba mu buzibu. Kati munange ne basadde bango kubera likiriza buli kasera. Ngoma nya bizibu bibayisemu olw'obulamu bwange. Nanti olw'okuba ndi wandwa dde ati okuzannya bulwadde bujja kutuka ng'azannya yaganta ndisa okukiraba nga ndi mukugwe eri bazadde bange ngenda neŋŋamba oba senga nfa ne mbati kulwa omukugwe okufa ate kati lwaki olowooza kukufa mbusenga fane mbati kulo mugugo gogo bali kyenda olumbi wagamba byona nakunda mukuzana ah abyo kwayo gedde byo nanze njagadde mu kya kuzanya kuzani we kanti abata yakala kuzanya nawe nze njaku bela wonza nye nawe tuze tukazanya nze puti njagala tuzanye tuzanye ande yako tuzanye stressing lwacho bela wone we stressing byagamizi tugende tuyite mazi tusalo mugga tuderi ayo tukumasa banze banange sobola kulinya mazi ya kusala mugga bato bana likitira tusobola kugusala nze sibi sobola banange tuwa tumawaye atofayo nkwekora nze nja kusitura erisho nokunyekora nyono okusitura ngo manye bwenzitowa nisiba nyobunyama niko za siba akajuza akajuza ogaoga akajuliza bwerere sobole kusitura tugende waleba kato kiraba asango mizi kati sikusitude sikusazizo omuga ebyoma zikambye ndipa wa mayike kata teko wakana amulese choka banaye sajja watu babe bali nobuzibu choko mukala ato omugage wabwe ate wandwa de kumbo mwenzi yali yaze nga yali senebi yatebereza jasobola okumusanga nga tiyabala bye kusomero na mwenda bakumisinga nsakazi kwa tuyela likiridagamba
arabi kakati ateba za debe abira likiriza nyo atuka loka babanangi singa mfa okusingo kubira wakwira likiriza baza debe angi mburi kasera nebabira mkwira likirira sewe ya mwe ya mwere tendeka iskulipu kakati bambi lorini atandi kuchira bantiriki mazimari na keya chavamu za njira ku na musika ka iskulipu chachichus kakati atecho koze chachi machina siga wacho atandi kukusiga iskulipu masu nangu zimu nangu nabira bambu filimu kakati nangu kanchikole honde henga mba kanchikole ndamewe chiva hee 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 wabira bambu filimu kari nyawu nati filimu wabira bambu filimu kwele uweza nati filimu zuri aliji filimu nangu nabira bambu filimu hee katika temata andi kwa kuzanya njambi kusiga mune ya bira bambu filimu nangu njambi kusiga mumviri kumbo uru bata andi sokuwa atagana jukiro mkwano kutandika mwe gutio banangi raba kakati mkasera kanorori ni neriki nga bata andika ukuzanya ukwepena akasa nyoka aravu obaraba ati mwana mwenezi ya tamburiranga kagari kakati mwemavayo kamuleta muigirizo kasota abasawo baga mati mwana mukwara sana ebintu ebimusanyusa baga baba za debe bamusanyuse kuba ine na kuntono kunsi azimalenga talina stress kakati atalabi kafunya omulenzi asobola okurelivinga stress jaba dalina bambi namu malaka ebirowoza natabera wonga rowoza kubya kufa ena kujate kamba za debe okoso okusoma nobutazanya na bana banne kakati bambi afunye gwazanya naye kati ngatuko atekubo tudde kambaro lini bali mukulaba TV mama lini ategeka waka kumanaga waka mwetegereze film mchara ako kareti tukatimbe wano kakuyambe amakaka tetedde muyambaga na kumirimu mchara obo abayo ze bintu gweno sikemva obato ziza musango sinti omusajja inakola sente zokka mwana westi ya wane wabula TV westi kubirunji banange bala gebi ntuwe birunji ojirabye chungkati tuyendula panangiru wachi tochusa nyani uteka kombo kitu ya zenjaka la TV westi tojiraba mchiala kumanyi nyo wakunduka chimanyi nyo ya gara nyebi ntuwe ya bantua chetu ino kuwagire chafe chafe chetu ino kuwagira wawulide kakati mkazi watu yatambudde neba mutute mu mazzi nebazanya neba kakati empewo ne mufuyirayo akwate kubo koma wonga akankana kankana ah kwinjo kum mara wange chichi azuyo omano wachite webe kamwene empewo kuzuba no mulekana atambula bwati ngata yebise toma nyiti mulwadde kati koli mukazi chikachi mana namugambye ai namugambye wano yebike nga agenda kali muletere zuba yangu wayangu omuletere chyo kwebika yako mwumulete suko wa chobecho wale esu jina abdabila jokitaje rodi ni manangi kaka sana gambi saka mbe buta tambula mumpeo mwajakala kundi etu nabuzivu kakati chiche njini cho yakala ni wefu michile cho wefu mkati wachito kutewebi kakonga tona tambula yu jota ambulira tine bizivu mkoi mwajakala kundi etu nabizivu wanu chumkuma no mwati nende mama chokapa nange mwana wange gwe mwana wangu ja kundi etu nabizivu kakati ingatude wa mama riki mutabani mkumiewo kurukayo mama nipo nae kulikayo mutabani mutabani mbire nintekate nanti mbade wanonga ando uoza mbwe msumo ya ono mnango sano osome mbado sani dosomo malidize koseyo mbendero mbwe nete gereze mbira mbwe katichinja kusoboka mbire ninyenda mutabani wange mbade njaga na mkwe mulichimucho na mulichimucho na chini nanchi kuhwe kunsi ya moka menu asa kutufu mbade njagara ona mbade njagara kuhuburi chimucho na chenina yes chokama zimage njini chinemio kutuokiriza kura kwa ni mama munange toka haba chimu kwanchu ya chini munange mama toteke duwa kubanga wera likiridebio licho kula mja kaka santi nkola nyo mkugara weba na kujolina mama nja kuda mungu sanyose hee yenti ye chubasta china asoboka echo honi chija kusoboka amusubizo kuda mungu musanyusa amujeko bambi mame na kujalina ya kuliza mama zino ze nsonga lwacho kaba konti yemuna aina kosi jasoma chera ebirike kuza bino nawe tebikukabya mama tebira likirira bino toka aba yakora nyo okusobola kusanyusa kale mutabani kando mama munange munange lekera wokap yamusubiza mba yakora nyo asobola kumusanyusa kubanga mama yali ngabera mazika pamubanja nyumba bakala jitwala sereza fizite wali bwasobola kusasula nyumba najibeza wone batajitwala mutabani abatageda kusoma kosi jaba dayetaga wetegereze filimu
Ricky. Ricky. Ngambali siku subira kusanga wano. Katuna kurwada kote ya soma. Chokate wageze kusoma lero. We. Hati mkuri we somero. Yango bie fizi. Toma kazi. Hati chile kasigenda kunda yuku soma. Na mwuchu sikawe sitari sizibu mkawe. Hecho tachandi bade chizibu. Ne mama alimu bulumi. Ya kandi. Mama yera likirida. Enoku. Sede bimu na akaba. Yewa njinaria. Hata nangi gula pa wano. Sandi ya kadekula mama wangenga alimazika. Mwuchu za kutere ila. Na yando uza mwuchu za kutere ila. Kamba jisi na mwashemi na mwuchu. Iranga nja kukeza kumri chenso wala chona mama kumufunide sanyo asanyo keko. Kakati ya tegwe chichi kukezeza wanole ero. Nizi. Zimuna nge mbade nja kala kafuwe nsumuro kubako nze kaa. Muna nge ngamba kanzi. Joko wano. Yume kisomuru nji mkusanze wo. Tusomuro kubira wofembi. Uchidaba. Walu liwa aliwode baza njabu mbide banyumirwa. Kananga amasago. Nje liga kwa kayaka masogo marunji banange. Ya kumanye nyira bwo. Kumanyi. Titosomola kuchusa antunurayo. Ulwa masogo. Amasogo teganyiga. Amasoga ngembu ye. Gine munkamarira. Amasoga ago karaba. Yaga kuletera. Banange face yoyo nayo ne yakaya kana lwa masago gakwasa. Tushimirirwe. Bonyize. Bosanyuse. We no bero yakabwa soti banango temagana. Olinga ya chokaba nanga. Mwali na maso. Gakali ngende gempya. Kakati ruya liati amazi ne bahambi. Mwana jana nubu habida nubu nizono Rick, afuna confidence. Habida confident, muli aguma na amanya, tihulishima chisobole chikola. Kakati ata, afuna umuza nyogu, ata sobole kuzanya na vana. Baso mwana habidi kusomero. Katata ni kukujira Rick ya mazi, wete gereze film. Love is one big illusion. Ricky, to forget. Gara yaka mbo kuzanya teba kunku, bidanga makasera kana kayimba. Uliriza. Left in my head. You're the one who set it up. Now you're the one to make it stop. I'm the one who's feeling that. Juki na basawo bagamba ati yetaka chimu kumuwa sanyu kuba alinina ku ntono ku nsi. Nga bagamba. Now you want me. Teba kya sobola kumulongo sobola debo bwali botose. Nwabule ekirungi nafuna omulenza amwagala. Ate kansa gwayi na sike ekiri ekiri atabara. Jobali kichina na yiba na chimusiga. Baba ne buli buli bwe bagamba nti yalwala. Bajira ne bagera kali munange yalwala. Awo manyanga. Wetegereze film. Ora ba habwenchi nowe. Habwenchi nyowe oba why me? Ngeri nyala cinema je tulaba. Ruachi nze. Ye film je olaba. Kakati mukwano rolin. Yengu turuko turuko taga kuzo mize ndakoletera. Kati wagamba ati wozanyire nyo mazi kiba kya bulabe lyo bulamu bu. Ate tero ruachi ochikoze. Just now rana ina ngwa. Mbadde mpulira ngali don sana nchikole. Ya da mazi gaba gaba bulabe jendi. Kubanga munnange. Okufuna chance ndizo yokuchukua. Kali baga gwe mulindu kwa gusemba yo kuchikola. Eh? Ndiyo kusemba yo. Kakati njaka nankole vye chiraruda runange nza nyemu. Mbukana kaseda katini kensiga za kuhunsi. Echichi chotegeza. Nchi? Hebiche? Ndika gamba kufa. Kena unawo kugerebio kufa. Tuala mwini na itogenda kufa. Mazima. Unange chitu ufu. Undabida watu. Anjine kaza. Ndiyo kutu mbutono kuhunsi. Kubanga nakansa wu musayi. Reva chireho ba dokita ba. Ate kakati kansa yali nya. Kinechema kwa. Aba sawo ba gamba. Teba cha sora na kunongosa. Kakati webuzi wobo wenina. Munange Ricky, munange ntide. Mpenda kufa. Munange sakala kufa. Mpenda kufa. Munange sakala kufa. Munange nedo toja kufa. Kuzanyi nububa. Munange mpulira nera likiride. Munange nedo toja kuwana. Rugi mili turafi. Hati munange guma toja kufa. Uchivuli decho. Turafi. Munange guma. Wete geleze film. Awa chino gambo kufa. Yeka kati wacho nyumie vyo kufa. Eh? Mwakambio na amalaga. Lorini. Lorini. Kakati na vera alina yewan. Lorini. Lorini te yaziri kabo zirisi. Lorini. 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 Hey. Aya. Oh. Lorini. Lorini. Lorini nukola cha. Watange rini yagala kunkola chiba. Nangu yagala kunkola chi. Bwato yaziri kangane kusomero. Atengu lusi wa mudu sadeba mtuwala mudwadu. Kakati ateva liwara. Ukufe wali eduwa lilo. Yaina kumusi tulapaka amuze waka. Kuumbe Ricky alino mugalu mulera amumatira bamuyita Masi. Ricky. Ricky. Noha. Anyo ya yita Ricky. Mama Ricky, Mama Ricky abera mu birowozo nabo banke babanja. Ricky atarho. Munange Ricky ngataliwo. Ricky tarho. Ricky taliwe sawa zino. Omtejeri. Bozo sobolo kuyingira mu nyumba. Nojirango mulinda lindako. Ricky taliwe sawa. Mune webale nyo mama. Tejeri sawa. Ne munange. Kanjira mulindira bweru. Kakati ne Masi yagasija kuyingira wabwe wabale chikatali. Chitechina buzibu. Obo mulindira bweru ojiro mulinda.
kuumbe masa alinda wiki wiki asitudero lini amutute wabwe wabla ya mwleta alibu bidadadada wete geleze film tuina akarala ketu joku raba akali mkuba akali ya aji chechi tuse kumwala wangu o mwana wangu mwana mwana wangu ugubade tuina ketu joku raba kebaita who is mine who is mine boka uli langodu kanga misinde noenda kunyite wechirenzi gwe Oyagala kuta mwala wange. Kakati ndo nkubulira. Sagala. Kudda mukura bango kwata ku mwala wango siri wala. Ngotandi ko kyokwatirira mwala wange. Kakati njagala kula bango tambo dogenzi. Chisiri wala. Vawa neno genda. Okwatirira mwana wani boti. Kakati bikinga bamulangira bamuyisamu empi. Kumbe roli nimbo atereramu. Bamu bikamu na agulira. Nakwate kubona avayo. Bambi kabu na buguma okuzanyira mazi kwe kwale sobo si Panange tata ne mama panango mwene zono bamulita wiki na hamu banjulira Bamule sazi lise kakati nga bagamba nti mwagala ha tata ya kuatani kumutu mwagala Munange ye muntu asobodo kumpa kusanyo enako zino Chechintu eche nsanyo siza Panange sagala atemu mungo weko Panange sagala kufiru Mami, mimi ndo kunda mnonga kingi. Nyona mwesaka da munveko. Tayagala ba muchawe, atana yitayagala kuchawa mulenzi we. Nakati bona bayino kubawo. Maseno ali wanene alinda rikiriki ali yega ili bazadde baro lini, baba yuga. Babu isiza mune mpi ku romulezi. Kati abaya katuke waka. Nga mase yateze. Mase. Mase. Wanji. Katoda wanji. Ukora chi wana ati. Rikiriki. Bayishonye. Nzura rero sakura byo kusomero te waso. Na uri dyo mukuru wesomero mbaku gobye fees. Ehe munange tuitioni we buzi nakati bichate bibyo sibe mukavera ebino byogamba ndangutushyeringe ndabino ebino badde bilese tubigabane ha wabula atono masi na yena ali nakeya mungeri ali naravu ego mulezi kwayagala ataya kala mulala kwayagala na yaya kala mulala masi bamukwana kusubironga abuza chimu ze no mulenzi wange kume no mulenzi we na yena yatali na demwe gwa matira nga muletera bino kumba lese apo banangira ba Bamuyita Asama Ahe, original names. Akuzanyiranga Vicky Msire Majora. Gaiti nakataka tujo kulaba. Kibajita, who is mine? Kota teke doku bango suwa. Akage nukua kafuruma mguo munaana. Omu akaguru, bili kumina masama. Uwebali. Uwange masi. Apaka. Uwebali ka apo kondete dinga ka uwa. Kanaisima. Kamula nanga, yo boyfriend wale ka wamu kisanyo. Okupane garo nga gwe. Banange ngate wasangi, kagara alina keya. Boyfriend wale ka wamu kisa. Chimanyo. Aha, sengana avadachi manyo. Senga chimanyi nti alina girlfriend yo wakabi toka mugambira gashi choka to mugamba nga konti ntino mwagala kakati nga mutandika anti kuyakunya kakati bemugamba nti mwagala na ngana chimanyi nti abanji yenyo mba mugambira wona ngana kale banange chiba chirunji kale no chimugamba muno bobero mwagala kongeri je ne uliram feeling akuya kuba wetu banange kati yo manyimbo arabika tayi tayi tawulira tanjakala nganze bwe mwagala mu feeling zize zize zire chikine shono kutunda chiba chibyo kumugamba mira ne munange nze chinzibu walira osobola mugamba chindu kokora ngaketa kwagala kati chenjo kokora habimi simanyi chakora kube sawa abiri munnya ambira wano kumutima nzira simanyi na chakora banange aha mukazi watakatamanyi chakora kubo mulenzi we amubira kumutime sawa abiri munnya nageto krisi bakajja bukopinga te bakubadde lukusa kwatanako uvunani wagwa bubbi piracy Echobe rango chimanyi Green Love Film Production beba na nyini lukusa. Mani with other voice nzenda kutemu. Chauli nikandiye musinga bulijjo. Kale banange sengo bado manyibu enkwagala. Bade nga nkwagala. Ekifana nya ina chalu kibambiri kita chimanyi. Atambula na choku mutima. Masa alina love. Wetegereze film. Kakati nga tudeka. Muba Lorini. Lorini na yobu rade wale tobozibu tachi asoma. Kakati sebo Ricky. Achala straight ye waka. Ehe. Panange ngondi yetama kakati chokoze chachi kati nkwagala nnyo tuchimanyi sipanange nzenedda habwe nchinyowe oba why me ngeri nyali ya film lwachi nze umuntu kukubanza kakati ngamora jana amagati munango ogwasoka zijukira ogwasoka letwasoka kuba ko feneri kumugga panango chimanyi tina nyumirwa Amazima kali ntigo wansanyusa Tukachizibu cheni nafuna Neku zebibuzo binji nyo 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 dara Mkabia na lukere lukane chubuzo chumwe Lugu wachima arwile Kakati mbutufe chizibu che Chibuzo chane mo kufuna ansa Luachina ruara Mazima luachina ruara Kakane ebibuzo binji ne ansa yachino sigiri Koni Lorini Nkunda Gwe manyachimuti nze nkwa gara Yonabio nebidi wo Ebyo tobi fako Lorini Embera yone yongera kumera likiriza.
Kaka jagalo chimanyeti nze nkwagala. Wabula ngamba ganti Ricky. Aba chikunkunda. Kaka tuliki chichie chikunjagaza. Kansa. Omulwadde nganza alina kansa wandu wadde. Ere chisubu. Ochimanyeti kati atenze okunjagala. Ngenda kufukira mugugu. Nawo tandike kubanga atena awo limu buzibu ngabwa abazadde bange. Okubana omwana wabwe omulwadde. Kango. Aba kubabani. Kati chogamba. Nti abalwadde tebalina kwagalwa. Waliwo omuntu atalina kwagalwa kunsi. Kolowooza nti bwe bamulwadde nti nze feelingi ze nkwinako zinakyuka. Wandi kiba nange lekerawo ebintu ebyo nze tongamba mboozi ezo. Onange nange nkwagala. Naye munnange nze kinnuma ate okwongerako ku lisiti y'abantu b'enjo okulumya. Ricky manya nina ennaku ntono ku nsi. Ngenda kuba nfa. Kireho obwire okyobola okugamba. Kati nanti ennaku ezo entono z'ogamba. Nshimirwe. Zibeere nange, nange nsanyukeko ko. Munnange nze njja kwenyumiriza nnyo mukubira nawe nga tuli basanyufu. Okiraba nange njagala nsanyuseemu. Si bwe kiri nti bwe kiri. Bw'oba ogaana nenda ku ntono ku nsi, at least zimale nange. Nange nsanyu. Kubanga n'abalwadde baagalwa. Okkiriza nti ye nti kakati wamanya jangu nange. Ng'amukwata nga bagitawo. Bayira ebifo bwabwe gye balaga bambi ne babeereyo ne basanyuka busanyusi. Kakati yalinze biki. Ricky ono yalinda Ricky n'amulinda yamulese wano ng'amuwadde n'akookulya. Wabula amazima kalabika Ricky yabuliddeyo. Alabika tagenda kudda. Alinze n'alinda nga bw'asobola naye amaze ebiseera. Ricky talabikako. Kamuveeko. Ate n'asula wano olw'okubanga ninda mulenzi. Kumbe Ricky gy'ali. Wategedde nno. Nina akayimba kenjagala okuyimbira. Akayimba titi naye ngenda kuwako sample busample. Sample nti ye. First time I saw you never gave me a chance. You know that I need you. You know that I love you. Huh? I just wanna dream for you. Echono chibajita love. You know that I want you. Munongo muyiza yiza yone kubuyimba. Love ya namadara. Ujira munu techeta gisa kubali gulewozo bagulinga kwa shiao. Munongo mugege jezo muyimbire yo. Oni soko yimitile kwa wano. Mwadu kuteka kulima. Katibuwa kwa tekubo kufayu out. Tebacha alwanyo out kubaba ambi mpeo. Ndodi niye muyisabubi. Nibade waka nibateka kwa rwa radio. Haka ntika akati. Babere kubo. Kwa ya musabye. Akaseda kana akavanyuma. Baka bere babiri. Ila makaseda kakayimba. Uliriza. Amukwata munyigo balino makaga abendi wano mubaro lini Ricky Sebo wajide ye bango ali makaga abandi seba je ye ba asimbye kuli wetegereze film I'm a fan but now me see the writing clearly upon the wall you want me at the writing clearly overall loving run bamuyita mwende prima mwada jana kuzanyira ngalo lini mwende prima original names Atenga who is mine kali mukubo kajja otekedwa kaswa kumbe mukasera kana bazadde barolini bakoma chino chichiche tulabi ani bakujja ko muziki haya kwai kakati go chichiche nda bamuchala chichiche nda bamunyo kakati atone nyanze lwachi tone nyamo kwalawe byo byakola banange mu nyumba abasajja bekaza ba chino chitegeza buza mama wo zombera za abasajja Muna inkomi yewo mama kulika yo munnange Eza masa gomera hakutegerize Goma nyinti no mase Yakulinze wano lunaku lulamba Nga takula bakira bwa mazena akwate kubona agenda Kale ulira nyumiza mase Kama ni kwa nzonga mbiriji Naye mama wali ko chenja kalo ntegeze chenja kalo kokoje Amazima dalu bulamu munsi butegeza achi obulamu chechi Ha Nechi ntu chango chikia Obulamu chintu chinene Chigumirisho bora. Ejiso kachi zibu cha kunyonyo. Ino kuna kubasa. Na ye chemanyi ko chiri chimu. Cheza yu. Tichizibu nyo cha kunyonyo. Bulamu chintu chinene chita tegerekeka. Obulamu kose chitegeza. Kwa obulamu tebu fana na. Orusi uli mwaba norugendule. Obubo sibu obwoli. Obwono chibu tegeza. Orusi chawu kana kuchomo dara. Obulamu tebu sana kugachiva chigezo. Echita sana kopa munno. Uli mwaba ni question sheet inga yiye. Tunori da film. Kakati mukazi watu, ebisele bisinga atandise okubeera nga bwabeera awo. Okwandibadde ng'okufuna stress, alowooza ate ne Ricky bambi tamusuulirira. Buli kaseera asulayo omwoyo najja. Sibyoti. Sibyoti anyabo. Ndi bulungi gw'osibyoti eyo.
Rurinariyo. Ane zemba dembo zobaro ni nijari. Ajari ya yomu chisengechi. Familia zaba gaga basho miheko. Tebali etanyonyo lugezi gezi kubana. Ata abana abakuze. Abali mu vacation. Sokoro. Tebachi alibi nene bia primary abana basu semiaka. Bamo kilizo naja naraba mkwano gwe bambi. Na mchalida mchisenge. Nenga ate bali ne dini. Echo kumuchalida siku bako cheba koranga. Tebaga tidwa mfumbo butoko. Ila kanariki. Zani. Kani wanzi dibo zidion di manji. Ato vuzan zani. Kani wachi dobozi cheba takuweka. Hey. Gamukama. Yachige mulida angachi abasude. Kakati luna kulisibiru tia lodini. Tini shunga. Taru nakute tubadde na muzibu. Tubadde bulungi. Tubonire. Tufu buli kimu kibadde kyekyo. Mbera y'obudde nungi. Tunaku lulungi okamala. Wabula mu butuufu. Mpuliranga negwa mbawe endabe. Nentuka n'okwagala. Nsana apanga. Bwekyo kimu leetera okwegomba okuwangaala. Buli olaba ennaku nga zirungi yenga luno. Nanyize kutwala out. Nani ekindeese? Mbadde nzize kutwala out. Ewa. Ati gwe kyangu nange. Ojja kulabayo. Kone hati na yeso kori ndeko. Riki. Na hati muna angi Taka nanga kukutu wala out. Kukura na mimi. Pananga. Kureba ntaka lijiwe magari. Omanyiti nanga luwe bintu binandi ya gado mkorele. Nga sinafa. Muna inabia ya kada mkorele. Mkorele. Mbikubu ulile. Tinga bichi. Mkorele ni nyenda. Kanti muna ibi njagada. Mulimu. Tani. Njagada ichifuana. Tani. Change na awi. Nga bachitukubi babidi. Tiji singa. Nga bachitukubi sizangaro. Ah. Oh. Mwakale chifana nchi ya mabili nika wachikubisi zangalo, chakaramu, lechidara. Oni katino mune watege ndechili chidara chenja gara. Tingachi. Kule umusha nda kukwari. Nanti njaka lukulaba, umusana anga kugwerayo. Mbenu. Katingo lukulu. Lukule. Ngenjuwe guayo. Ndechoche njini njini. Nacho. Yeah. Ndese kukula. Haa, yungenda biko lina. Atuja. Uja kubida, ngena kubida ba? Kakati kari ntuwala joba dontuwala. Mene no ukulabe bebyo ngambye. Na teola likirira. Yakale kifana nyi change nawe. Kati chikubisizanga. Oyakala no kulaba no musada nga gugwerayo. Ngenjube egenda okwebaka. Ngegenda Jesula. Chakwecha tugende. Sebo na yesi beta uka. Bayakala okulaba njuba ngegenda Jesula. Iliye bukomansi. Uwe si je koma. Ngamaka tugende kutwale out. Amuchime mutwale out. Sibeba na bana ba kuno. Atu akulimba limbo kutwala out. Nemuunzikira mu inni. Na kutwala ko mu inni ate. Yamuleta out. Ate out. Bine bya bawala be city omukabo mutwala out. Awajira banga chance okulya ku limere jata lyangana ko. Kati abaya kala atumye buli kiyali ada bya ko mu film nenga tachiri yangana ko. Olusa itene mikwano je. Out nge shobola kubanga kasera kama babiri. Ate sikugera mu kife wa Juda abantu abanji. Olokuba wali ebyo kulya ebye bayi. Nolowoza anti munno ogenda kula mukule. Eyoteba outing goba mu bikondo. Kabaka sera kamwa babiri era kabaka bambifonga bino panange likwe bale kunsanyusa ebaza kodi zina ndi bade nebaza gwo chatenga lwacho nebaza munako kunzikiriza mu mutima gwo nembere omulenzi wo muna mwana tatagana kodi acho tuchire nabo zivu okubanti yamu wo mutima gwo bambi liki na ye yadetacha asoma kale kabali nebizivu naye awulira musanyufu tacha amubuza nga lulinti atako okoze cha kachi marori Kakati ne munange rolin. Mama wotakwera. Twandi genze. Oroza mama wote bakuno nyengo ruddewo ku. Okudda yokole wamano tugende. Kati munange nabo budde butugoba. Budde bugise. Kadada senga babazibira kero jukire mpewo yeyo ngera. Ate nokutambula ekiro. Osobola kusanga abakata yimba. Kakati okwe wale bizibu bwe bityo. Ne bagamba badde kanga buchali. Ora bakwai mi nga film. Kanye munachi kulikayo. Kane kulikayo mukwano. Kani mfude yo mami. Edi soba kwa shamiri. Shiba nangi. Ngena kuzinola rekulima sanyofu. Eh? Ha, choka mwana wangi. Karumu chuma njela. Mwana gendo zina kufumbi dede mere. Ujendu. Jira jeri. Gendo soko jemo yengo ye. Sodi mere. Kakati obeko chewebi kaka. Ujoli ye mere. Ulime kubela wa wote. Banangi. Mwana ina kuzinola sanyofu. Eh? Mwana gambira. Choka mwagamba kujia kulia. Choka atenda bagenda out. Mwate kakati alagawa. Mwana kwe ngambo kujia kulia ata agenda out. Kuhume vili kasera vila aluweza mwenzi we. Habila unaka pavada kubange ndenda viku liki. Choka liki. Waliwe mwala ya gara liki. Na hivili kasera vila yonagama zengenda genda kuno nya liki. Ye mase. Masa atambula wa aluweza liki. Liki habila sotaka wajikagira na asaka mase mkuu. Na asoka akasiba. Liki. Na ndia ni ndugo wali. Choko manyinti ni mfa wa mwe.
na yo manyiti siku sanze yo ngomwire wana no mara obudde bona bona obera lekali akawala akarwadde akawala akarwadde no bera nakawala akarwadde mulingo kuwa kubasa kutuma nacho gamba tasobola kusana magazi kunonya sente za fees choka to yakala kusoma konka sente zilinga yakala kusoma kati sente nzenzijewa sente mama anonyeza sente kule chintani sente zimuze kati nkolente oyakala kubeka tayimba oyakala menye mayumba Tore chera hukusiswa Wachi tolekeda hukuno na bude Kuwela naka kawala karwade nofu no mulimu Mugambi oti ya Karoli Wawela naka karwade kuhoda ba Mwaku mzebilo uzo Kagara Elaka nera bizibu vye nane stress nizizu Zubi anje minji nwari kumanya Keka manye bizibu vye ange minji vye nina Karoli Kakati noyogera vye nabyo yogera na yaka kawala kana umana wabandi muveko No kusuma sicha asuma Katuwachi sisiba na ye Nga kuya maga kusuma kari Mzani nombade njakala kuya mbofu no mulimu Ngara cyo mfunira mu murimo. Munange bakubanga nze nkwagara. Bokorotya. Bonjaga. Kumbe bambi rodi ni yari yajja. Chima yangu ni kunda. Bane, choka to chima nyinti nkwagara. Kunda na nyombe. Nkwagara muna. Ani yonywani. Zebuli joba nyitu liba friend is just. Ono bwi yaraba. Yabuta nabona akwate kubona ddayo. Ngali na mumaziga. Ah. Tosobola kulaba muntu akufako. Yunyi nabiro zo byanje ati. Ah munange, nze ne bizibu byange. Sobola kwagara na no mukazi rodi gwenjagara na kale. Bane bambi riki, riki tonde kauri kinawe. Kakati atodo ya mubu lidanti ya mwagara ate ya goba mugobe obacha adisinze kona ata mugamba chovala bari achisidi kidebanga kare ingate banyumia biwamvu nenga banyumia mbungaroza just friendly way kacho friends omukwano guno gwa bulijjo pana imukwano ate kakati rodi ni yade kanga mazika kamujitamu chasanze mukubo wiki kukagari ngabali ne masi negwa mubifuba kureta nangu wabadu tatuitemu sawo chichi mwana wafato gubade jajali mazika chachi kutuseko ina chale bie mukubo Mwanjini mwana wange mbulira chichi nza chitao chichi chie chidi wache chigani mwana wange chichi nga akaba maziga tali mubinga buli jeba pamole tanga azilise lida zeye tambuza nga maganti tata wabu zibubwa riki riki hata riki akozeji ate nona kugamba da kumwana oyo kakati olaba ngata nisokuru myo mutima okiraba ate omanye ekizibu kyo tosana kulwala okimanya oli mulwadde tosana kuluma mutima olaba boyongere bizibu bitala kubulwadde kakati sagala kudda mukulira linya lya mulenzo yo yade nolu nakuno ni nedda tombulira sagala kudda yo kumulira wana kwenda umanze nchako akalobere mulamu ate kakati oyo abana yayongera bulwadde kubulwadde olabera ayamba ki oyo sagala kudda kumungulira mu makamuno Haa tata, bwauli debi ya Riki, nava mumbera. Gamba saka na kuda muku ulirango nyumia Riki, wano. Bane wete geleze film. Mamu wasi yote. Sivyo tia yomami, kakati Riki zimuleta. Atene wano wabade wako kutaboka. Negwe chirenzi gwe, chisiru gwe. Utagaruka mshu. Kakati atene alina kugamba na mwana wange muveko. Ilo achimuli kaseda mwana wange mwere umuteganya. Kuzaniwa mwana anjuliku manyeni. Kakati kuna uzogenda kubera ngo muzanyira kwenu buoyenda buomuzanyisa buoyenda bua. Omuta olabanga cha kuzanyisa kuvane lero. Sagala kudda mukola bana mwala wange. Na uli dentu ina no bugalo bulalo bwo kuzanyira ku. Kakati mwala wange muveko. Zanyira kubali abana baba na mwana wange si cha kuzanyisa. Kumbona. Parate mama wo bichi bya badangamba. Sibitegedde bona yerik. Kankuze nga sikwekwekeredde. Oyina yo mwala omulala. Kunda. Omuchi. Mwala omulala. Bazi sina yo mwala mulala nkwagala ogu. Gwe weka. Naye kakati ate jo. Nga nakulabye ngo gamashifu bachi omwala omulala. Bibiri uli ambenyezo. Nabadde ngezaako kumutegeeza. Owunyi nam. Kino omuntu omulala gwe njagala ku mutima. Era omuntu oyo si mulala ye gwe. Kyenabadde ngezaako kumutegeeza. Ba ate mukazi kwatu yali mu mativu kuba kusanyule bali mamwaddo okumala akaseera. Nga tasobola kubuusabuusa. Nanti Riki. Onti wanji. Kakati senga mafudde. Obeera ogenda kukola otya. Oni rodi ni amazima simanyi. Kikwina. Kasitanchi akulina. Awe kiba kiddako. Oni njagala onsuubize. Senga mafudde. Ojja kusoma. Omalirize emisomo gyo. Okoni ekyo senga mba n'obusobozi nga fizi we ziri nkusuubiza amanja kusoma. Koni nsuubiriza ddala. Bona asoma n'omala konti nja kusoma. Koye kale. Omanyichi Koti wanji Anti ngenda genda wako Nebwe naba nko miyewo Koti nja kumanku linzi Sajda watagamba ino kuda yeka Wamulanga mkatibe naba nko miyewo Nja kuma wuku jokulaba Koye nja kumanku linzi Wete geleze film Tulabaru wachi nze ngeri nyari ya film Kakati nga tuge nda maso bambi mwala jana Rodini Obulade buka mwe yongera Mbulikasira nga yongera kweru mika musayi Tasobola kuzibia lunaku Nga teyeru mise Ate mulunaku lumu Yeru mike mirundi ebiri kwesatu kakati musajavamo mu pana ngeri kitonse mberera
agenda okujja okumulaba Colin. Banange luki saagala banange olabe kino. Saagala ndabe nga nfaanana bwe. Banange. Aya. Mami. Kakati omulenzi yalina kudduka misinda abeere ng'ategeeza baki? Bazadde b'omwana nkati nga bamukwata. Bamutwale mudwadde Ricky. Waba ki? Obadde otya nti maama sooka ondeke. Ogubadde mbu Lorini. Lorini. Kikyamu ki? Omwana gwe njagala okukamala. Ona ng'afa musaayi. Afa musaayi maama agenda kufa. Kati ate ki ekimutuuseeko? Ricky munange nkugambye. Munerekera awo okaaba toka. Omwana gw'ayagala. Afa musaayi agenda kufa. Munange tokaaba. Munange guma. Kati bona akaaba. Aye naye n'akaaba. Kati ana n'agumya munne. Kandi munange nze mbadde nkugamba bw'obanga okimanyi nti nno naye akwagala. Wandikakanye n'osooka n'omala okulya n'oddayo n'omulaba. Kubanga munange bw'anaakimanya nti w'oli ajja kusanyuka bw'anaakulabako ng'ate akulaba ogumye mu kaseera ng'ali mu buzibu ng'atidde. Bw'oba olina omugumya kaakati guma kubanga ajja kubeera fayina. Kuba bw'anaakaaba naawe n'okaaba ate ani anaagumya munne. Ly'emmere kwata kkubo oddayo omugumye mu buli ngeri bw'anaakulaba nga w'ali oba nga w'oli ajja kusanyuka. Maama nga naye agubya mutabani we naye nga nabo balina ebizibu ebyabwe nga famire era ekisinga mu byonna waali tewali ssente. Kaakati bambi Loli ne bamuggyayo mu ddwaliro. Baamuddusa butereevu mu ddwaliro ng'atandise okuva omusaayi mu nnyindo. Buli kaseera abeera yeerumika kati ate batodo guvaamu omungi n'aba bubi ng'aba alina kuzirika. Bambi lwe yazirikanga ng'asibira mu ddwaliro lunaku lumu bbiri ku kitanda nga bamusiibula. Weetegereze firimu. Banaye kino kiyali ya musaba bwe kifaananyi kyabwe bombiriiri. Wow. Naye nga tekisiigiddwa na ngalo. Thank you. Banaye we bali mukwano atuukiriza kye musaba bambi yakituukiriza. Kati banange biki sikuzitoowerera kolireka naawe tozitowa. Nashemererwa nini nashemererwa essanyu linina lingi nkaburika kulaba oli mulamu kati talina kirala kyayagala. Munange zasaagala ate obeera woneraliikirireko nnyo ati nange ndi musanyufu okuddamu okubeera naawe. Musajja wattu agamba ye kimusanyusa kulaba mukazi we girlfriend we nga mulamu era ye abagamba aba talina kyajula kasi tamulaba nga mulamu bulungi bw'ati. Beeyongera ng'ogenda out ne bongera ne balyala ne balya amapenzi butuufu nga tewali kibagaana. Weetegereze nnyo mukazi wattu ate bambi kasitaliki maama we yamugamba. Tibunanga ito na kuwala nyo kutandika kaba mazigango laba mukazi wo. Mukazi guwoja gara. Bobo chimanyi tina ya kuagara. Choli no kora kumugu mia. Haka imba. Tunulida. Wetegeleze film. Uliriza. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between. Tosubwa akalala ke bayita who is mine. Gwe yalaba Jowani ekitundu ekisooka n'ekyo gw'atanalaba Jowani ebitundu biri bisatu biramba. Noonya ke bayita Jowani ate kasufu nnyo era nga bonna bonna buva mu Green Love Film Production. Jowani ekitundu ekisooka ekyokubiri n'ekyokusatu kalina obutundu busatu totekeddwa kubanga okasubwa gw'atakalabangako. Gwe yalaba Jowani nga ne kano kakoledde tugenda kubanga tufulumya akalala ke bayita who is mine. Who is mine kagera kwa kafuruma akadeko na Jowani obo omuntu owo munda. Love can touch us.
one time. Akaba kabadde kogeza abantu obwama. Ate nga tokirizibwa tokola kopi nga toweerebwa lukusa. Totekedda kubanga ojjamu kopi nga toweerebwa lukusa. Man with that voice singa bulijjo shawuli ni kandiye musi. The movie Simplifier. Love was when I loved you. One true time I hold you. In my life will always go on. Bali obula mukuoruo. Neba kwate kubo neba deka. Dorini. Panda kizim. Pika saka da genda kwa mansule wano. Papa nete china buzibu genda. Zinja kuba fine nebo na batoli iwo. Musajja kwa tatadi sokuro woza. Mutasa wa tasa na kufawari mukuano gwe. Kwa ni mwene nebo genda ne nkorele chintu chimu. So kompiti de daddy. Ye, kari. Sajja tayaka da kuda wabwe. Haganti oba nandi suze. Oba fazali nesula muntebe. Yera likirira. Mwana wanga te chichi. Baba mpisa misinde nga chile bikawali chichi. Nga baba mpisa bia misinde. Koni tato njaka. Chila liufu kusi nkwa kala tebe siku wakala njaka laani. Koni kakati singa mbako chie nkusaba. Guru. Onachi nkoleda. Nivyo kumire. Nebu onsabe guru. Eri zibu liyo kutu usako. Njake zako direta. Nebu onsabe guru mwana wange. Nchimanyi zibu nyo. Kusaba no kuchinkola. Toka mba chengendo kusaba tato onachi nkoleda. Konti yenja chikoleda. Chona chona ya gara. Katino. Nga chisiri ikirida. Amira marusu amira mangota chichi. Chia chukule miyoko gira mwana wanga chingambi. Mwana wango ya gara chi. Konti munage chenko gamba. Chiku atakuliki. Kwa hekwe chi. Ntiriki. Ntiriki abadechi. Harinobo zibu. Konti munage mbade nja gara kusaba. Se ngamba amfude. Echichi. Chitiru wachwe yogira kuyo kufa. Yogira kuyo kufa. Nati chengamba sengamba amfude mbuda mbuge nseno. Mpulira. Unange tata chenku saba. Riki. Unango yambe Riki. Shumakuna. Amalitize misomo je. Riki wabwe tibali na senti. Mambi daddy. Se wandi badu mpede damu. Ose wede demu kwa nuka angapade sanyo. Ta. Mokasira. Daddy. Hatecho chifudewa. Kora. Unange tata unachi nkorela. Kupoja kubo yambanze. Una. Nja kuchikora. Kari. Kururuo. Nja kuchikora. Kururuo. Nja kuchikora. Tata angakiriza. Che ya musaba. Kakati mkazi watunga yebaka. Tata wamaru musubize echo. Yali atandise okukira bango obulamu bwe bugenda bukendeera n'ayagala abeeko kyasaba taata abeeko kyamukolera singa abeerawo obuzibu bwonna obubeera buzze kaakati biko gamba yaddeeka nga girlfriend we mulwadde omukyanye Rolin bannange mukwano Rolin kati Rolin bakeera omuzukusa sebo Riki yasula mu ntebe ewaaba Rolin bannange yenze maama w'omukwano zuukuka bannange zuukuka oli ekyenkye ekyenkya kyayidde dda yeerero ng'oluddewo okuzu nga teyeenyeenya kati nga anyogoga omukyanje bane mwana gwange kyanje mama Rolin please Rolin bannange omukwano kati kiki omukyanje okubadde munnange nze nange sibitegeera uume kakati kerere emiranga bagisuka mu kisenge Riki naye budiro gye yali asuze mu ntebe n'awulira n'azuukukirawo agenda alabe kiki bannange Rolin bannange Rolin kati kye kimutuuseeko ne bamuwuliriza tasa omutima tegukuba Haliya. Rolin. Panange Rolin. Okumukebele ntono nosiko mikono mumuleke. Tata. Nagamba mumuleke. Tata wa Rolin. Ebintu byali bitabuse. Nagamba mumuleke. Bamuyita Kamugisha William. Kamugisha William original names. Akuzanyiranga tata mukafiri mukano. Without you my friend. And I'll tell you all about. Abazanya abagundivu okuva mu kulinda film production bebo. Kano mukaseera ako. Kali kaseera kanaku. Yali Rolin. Nalabika kati alikulidde obulamu bw'enseeno. Era mukaseera kano. Amaziga gabayitamu. Wazira tewali kyakkola. Kakati nga wayita emyaka. Rolin bali balina okumuziika. Wabulola okuba nti tata wa Rolin yali asuubizza. Nti ajja kuweerera Riki. Riki yasoma era n'amaliriza emisomo gye. Kano yakwata ekkubo. Without you my friend. Okuja je baziko wo mukwano gwe. Musajja kwatu yajja na chimuli. Wone baziko wo mukwano gwe. Ya sembera. Way from where we began. Oh I'll tell you all about it. Yali muvubuka mugezi ngatali na keya. When I see you a long day. Bali bateka uchijukizo ejinja lyo kujukirako. Rolin. In loving memory. Evening. Atwayire Rolin. Yeah. Kwa ni munange nchimanyi yonajoli ondaba. Uwe mkwano Rolin. Nkaka so ondaba. Ba.
Chimanyi wanyamba. Nise. Iranga tata uja sasule zoku soma. Nesoma paka rina maliriza. Irane diguri nenji kuonora. Kada munange teke doku kweba zenye nyenyo. Kufago wa chintu usaku. Tukavintu. Na imu kwa nororini. Tuani bade tutikirwa babiri. Wala cha nyambachi. Kakati mutufu kwa ambari gauni ene na nyambachi. Tikidwa mochi. Nichindi. Kubanga mutufu wotali. Nange siba kochi emba. Kuri nuka wankola chimu. Wachi wankola chino banange wankola chimu kwa nukunde kawo. Diguri ya jifuna na inga mulia uliza tawela. Hakati mba sidi na uwe mpulida siwela. Si enze. Chichiche wankola mkwano. Uyatandi kukujukila kasera kebali na. Bebaza nyanga. Babi nange yobu naku nsozi. Bagi nanga kumiga. Mutufu akasera kali katinyo kamara. Neka amuleke chijukize chinene kumutima. Iranga lodi ni wabata li wabira mjukiranga mumisingo kamara. Ya chukira. Bwe ya muku watanga kantuntunu na wangamba nteva. Ya muku wanga konga alieyu. Bambi nebali yomukwano. Binape na musajja watu. Ajukira bijukire. Iranga kayimba. Wete gireza ate uliriza. Ya mukamba angateba kali ludawa. Abada na abada. Kane muka na bili. Kafumba mwanyi kali muno. Ah, ogude. Oh. Bina musajja watu ajukira na bijukira ebyaliwo. Nadamu na kweka na kweka bambi na mudiza. Buno fena tuwabuzanyako. Kuruno kazude kali muno ti. Ne muno temuli. Aye gwe. Ola bi konfera mu face. Muna mule kate muli. Koni muno muli. Kati leka mombi tulabe. Muli mu tojja kulaba nina kwekera mabega no tebo muli. Nati leka tulabe. Bambi uno musajja watu byajukira. Omukwano gwesanyu gwe balina. Nenga mukaseera kano. Wetegereze nyo. Wetegereze film. Tosuwa kebaita who is mine. Akagendo furuma mugwo munana. Tugenda kala banako. Nonya kone kebaita Joan. Ebitundu bisatu biramba. When I feel your kiss. Nonya neke bayita evil friend. Obo butayagaliza. Waloke bayita evil friend. Obutendezana. Evil friend obo butendezana na kuto kalina. Omuntu w'omundu oba Joani. Kano bakayita awenchi nyowe. Kwaimi. Nenga tuyina ke bayita who is mine. Ketujja okulaba. Green Love Film Productions. Musajja watu ya jukira buli kimubambi. Na vila waneno nasirikirira na rooza. Mutufu ebintu ebirungi byebalina. Omukwano gwebalina. Akaseera akesanyu kebafuna. Byonna byonna byasigala kujukirwa bujukirwa. Uyawulire ennaku ng'emutta. Ngawulira misingo w'omukwano gwe. Nenga yamukolera ki yamukolera nti yamusabira taata n'amugamba taata. Nkwegayiridde. Oweranga Rick n'amala emisomo gye. Kuba mukazi watu, ye muntu yamugwe sanyu, munaku enva nyuma. Bazadde tebabalemesa, bali bakuze, nga basoma kumaliriza. Era ne musajja watu teyerabira, nga bambwe bakola. Yawuliranga amaziga gamuyitamu. Tamanyo bakina mutwalira banga ky'okuddamu okufuna love. Naye nga kitaka kijja kutwala ebbanga pamvu, kuba yasoma paka kumalako. Nga maso kete gatunulidde mu wala mulala yenna. Wabula Rodi ni, yali yava mu bulamu bw'enseno, kansa yamutta. Jeba kukabo muto kweke mezanga buchari kumakasa jari ya tata. Wapuna katu kakuntani kwa yenko mekerero. Nibadu kato tibe mani with other voice nzenka abademu. Abademu ende prima hakuzanyiranga Lorini. Wapunanga Asa. Maahe T. Abade hakuzanyiranga Ricky. Atenga naba telega F. Abade hakuzanyiranga mama wa Lorini. Kamugisha Williams. Nga tata wa Lorini. Atenga Nyamuja Hope. Abade hakuzanyiranga Masi. Kebi Runji Jore nga mama wa Ricky. Katundu Redmond, mwomu semesa, matofu kami munga dokita, talema ema nga osika, mwomu za joshi nga edi. Banabara da batu yambieko, mkusobolo kakutusako. Araya se vacation shukuru jiva anda, chara Violet, Kasinje, Good Life Video Gurafe, Kamek Studios, Digital Media Studios, Ramuz Electronics, mwena mwena mwebale nyo. Kakufurumizi wa Digital Media Studios. Habasika demu na mbari nyumani muthada voice nzenka bademu shauri ni kandie musinoti musamvu tano biri atano mubiri asatu mubiri kuminasatu oba 0752 52 3213 nango biru mfuna botelevu nsigara mba agara nyo buda bless you all you raise love one love peace and love yes akumata kumira mpira.